And we are all very happy. And I'm here, and she's the reason. But Nangy, my body, my baby, I'm not mine. It's God's timing. Ochitegeera nti ekyo kyonna ky'oba olina okukola kiba mu plan za Katonda. And I believe in the right time. Buli kimu kijja kubaawo. Kakati mama, tubadde tulina okunoonyaako oluyimba lwa siyanke. Oluyimba lwa Jiso olwogerako kyo. Joey, ebintu ebyo lwaki onyisa mu bintu ebyo? Ebiso twafunye obujulizi n'obukakafu nti gwe walina oddamu okukimusaha ky'omulala munne tukunoonyezaako tubuulire byali bitya. Muntu wangwe oba munanfuusi truth to be told naliwo ngwe omugenzi Kato Lubwama mulamu mukama wange yagula oluyimba olwo in our presence yasasula omugenzi Kato Lubwama sijja kuzimanya naliwo endagaano engeri gye nali sirimu omukubasasuzi saateekako omukono oluvannyuma lw'okugula oluyimba olwo twagenda mu studio wa NSM netulukolako ne King Saha naye terwafuluma. Yes, so kyekyo ekitono kyenyinza olwogerako nti obujulizi mbulina nti mukama eyali mukama wange yagula oluyimba olwo kubeewo omugenzi Kato Lubwama nga tannava mu bulamu bw'ensi. Olwategeerako ki ekyalulemesa? Mwali recordinga mu studio? Ya, twakolako part of it, twalukolako ne Saha ne tusigalayo wa NSM. Kakati nga womanyi Joy bw'oba mu record label ng'olina management they work okusinziira ku plans zaabwe. Nze music eyafulumanga yali ntegeka ya bakama bange teyali yange nga fulona, so maybe they had the right time ey'okuta oluyimba and we didn't make it together. So tekijjawo nti rights zisigala under their what? Their company. Yes. Little Pazo, by the way, we talked after that incident. Pazo Lava, just to calm down, ogendo tule n'abantu abo. Mwogere, kuba nabo bazadde. Pazo talinamu. Pazo talinamu ki? Pazo talinamu mvujjo. Naye yakyogedde. Envujjo tewera. Envujjo tewera. Emmotoka yaffe eri ku looni. Kitegeera Pazo si kubye naye nga byebyo ebiri. Just akakkane agende ayogere ne bekikwatako. What I know, simanyi oba rights zonna baziwa mukama wange oba ne family. So it's better sit with them. Nabo bazadde. Embeera ya Pazo naye abadde yakadda nga yeeyiya ng'omwana omulenzi. So I think they can sit and reconcile. Teri kitagwa. Okay, tikyoyinza okugamba manager CR. Mukama wange musabira buwangaza ndabeko ng'ate ndi wakabi okusinga kati kubanga kando gye yakoleza nkyagikumye nkyagitambuza paka nze nina kye namusuubiza nga nsayininga namugamba nti I'll make you proud one day and I'm fighting towards that. Amen. Yes. Kale mukwano.